Kanukwa sabiti eno akachuka parliament akebyobusubuzi kaiso okulabula ngabe kagenda okwata mutestese omukulu ministry eno Geraldine Ssali akugana okasisinkana kubiye kusa ku motoka ezagulira abaminisita mu ministry eno saka ensimbi omumpi munana obwalina okupangisa ministry eno ekifo ekijja ate oluvannyuma ne zikyusibwa okuddaabiriza ekizimbe mwe bali. Kati mu kuŋŋala bannamawulire olutudde ku kitebe kya ministry eno mu Kampala, minisita w'ebyobusuubuzi Francis Mwebesa asambaza eby'emmotoka enkadde ng'agamba nti ye emmotoka gye bamugulira eri mu mbeera nnungi nga ne weegifunira yali mpya. The way it was purchased or not, but the car is the car which is a moving car and it is a new car. Omutestesi omukulu ministry eno Geraldine Ssali yeewuunyizza abagamba nti motoka ezaagulwa zaali nkadde kubanga motoka zonna zaaliko n'akaveera nga ziwa baminisita bano songa n'abamulumiriza okugula motoka enkadde yasooka kubasuza ddiiru ya bukadde bisatu ze baali baagala okwongera mu kugula motoka zino. Ye kennyini ye yali akoze inflation ya miliyoni 385. Naye n'agenda n'alimba parliament mbuno twa inflating ze motoka. Ekintu ekyo nakyo kya buswavu nnyo kubanga emmotoka zino zaafuna clearance eya process eyo gye twatandika yali certifying anti nno abaali bagenda otuwa emmotoka baali bagenda zitwako obuwumbi bubiri. Ssali agamba nti minisitule y'ebyentambula yeekenneenya motoka zino nga tezinnagulwa so nga ne Solicitor General yabawa olukusa okugenda mu maaso bazigule obutereevu awatali kuvuganya kubanga bakulu ministry baali baludde nga bavuga motoka zaabwe ez'obwannannyini okukola emirimu gya gavumenti. Ategeeza nti abamulima empindi ku mabega baamuggulako olutalo olunaku lwe yalinnyeggere mu nteekateeka ez'okusengula ministry eno okuva ku kizimbe kya Farmers House we basasula obukadde 141 buli mwaka badde ku Kingdom Kampala gye balina okusasula ensimbi ez'obupangisa 800,000 buli mwaka. Wano batugamba tusasula miliyoni 141 buli mwaka naye nga kasa charge nga kubona ogamba nti nno okulongoosa okutwala kasasiro usulayo kasasiro obukuumi bw'ekizimbe kale ebintu bw'ebityo kaakati bwe busente bwe tusasula wano kaakati bw'ogamba nti ove kwaka akasente odde ku buwumbi 8 ekituufu kiri nti omukulu w'eggwanga yandingobye na ono akalambidde nti yali tasobola kukkiriza gavumenti kufiirwa nsimbi mu bupangisa n'asalawo okuddaabiriza Farmers House basigalawo kwe kwewuunya n'ebyogerwa nti ensimbi ezidaabiza ekizimbe kino zaadumulwa ku ky'okukozesa ensimbi obukadde 1,400 okutambuza ebiwandiiko okubitwala mu sitoowa entebe mu kiseera ekizimbe ekibeeredde mu kuddaabirizibwa. Ssali abisambaze ng'agamba nti baakozesa ensimbi obukadde 5,900 bwokka. Maama era ng'okyali zaali miliyoni 5,900 era empapula tuziina. Kiri kye bagamba emiliyoni 4 nze sikimanyi. Ekyewuunyisa nti omwaka gw'ebyensimbi ogwogerwako motoka zino we zaagulirwa n'ensimbi ez'okuddaabiriza ekizimbe we zaafulumizibwa saabalizibwa ebitabo bya gavumenti yeekenneenya dda ensaasaanya ya ministry eno ku nsonga ebbiri ezoogerwako n'akakasa nti tewaaliwo nsobi mu nkola y'emirimu nga kati akakiiko we kava okwemulugunya tewamanyiddwa. Yuda Musisi, BBS Terefayina. Obwakabaka bwa Buganda butengendereza engeri eggwanga lya Nigeria gye likuumyemu obuwangwa n'ennono nga bayita mu kukuuma eby'edda.